Joshua's Moment with Pastor Charles Kiyaga. Yes, abooluganda mukama yebazibwe. Twebaza mukama atuzeemu kutuuliziganya nate. Era njagala obakulisaayo muganda lya weekend. Mwemwena Katonda abe yakoledde byekisa ababadde mu kujaguza n'amasonyo ag'enjawulo mbayozaayoza. Ate ne bonna abadde n'ebisoomoozo ebitali bimu nammwe mbazaamu amaanyi. Njagala obategeeza nti Katonda byonna abisobola. Embeera ennungi n'embeera embi Katonda bw'afubeera amaanyi gaffe byonna bikola bulungi. Ku lw'abo baagala Katonda era bayitibwa mu kuteesa kwe. So kati ab'emikwano njagala bategeeza konferensi yaffe gye tuzze tulanga etandise olunaku olwaleero. Era obanga obadde tonnagenda situkira muge yatego ogw'ekyayi kubanga ekintu kyatandise dda okutokota ng'ate si kisaanikire. So njagala okutegeeza tosubwa zingazingako byonna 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 by'obadde okola odduke za mbwa paka ku lusozi empigi. Genda bugenzi mu paaka empya ogende ku mmotoka z'empigi butambala. Otuka awo empigi obwetuuka mu z'empigi obage njagala kulinnya zigenda kabasanda kibibi. Ezo zigenda kusuula ku stage we bayita lukalu. Obagamba bulungi nviira mu lukalu ngenda ku lusozi gye basabira. Era onaatuuka awo bakugyamu bwobanga oli muvubuka okyali mu kumaanyi awo osambawo n'oyambuka olusozi paka. Oba okufuna kaboda awo ne kakuubayo nusu ng'enkumi bbiri oba ssatu. Nekakutusa aguru ku lusozi. So kati ab'emikwano olukungaana lulu lwatandise dda era mbasaba tolutumira mwana jangu olabe ebyekisa Katonda by'agenda okukola. Nina obukakafu bwonna nti Katonda agenda kukola ebyekisa. Kyenva nkukubiriza obutasubwa kubanga saagala osubwe nga Katonda atambula. Amina. So kakati nga bulijjo ndi muweerezaamwe ku pulogulaamu eno etibwa the Pursuer's Moment era nnyimiridde ku lusozi olw'abanoonya Mukama wano eri kitokota naye naffe wano njagala ffe abali ku online abali ku media naffe ate tufuneyo kagundi kaffe kubanga kano kotwakabasuubiza ka buli lunaku newankubadde conference egenda mu maaso naye nakano kalina okujja abatasobodde kujja mu conference nammwe mubeere nga mufunako katipu kammwe nga bulijjo kati ab'emikwano mbategeeza nti njagala mbajjukize we twakoma Sunday wedde. Twakoma nga tuli wano mu lubereberye essuula ey'okubiri. Twasoma olunyiriri lw'ekkumi n'omusanvu n'abaga nti naye ku muti ogw'okumanya obulungi n'obubi temulyangako. Kubanga ku nnaku lwe muligulya lwe mulifa. Awo we twakoma olunaku olwa wiiki ewedde. Lwe muligulya lwe mulifa. Manya abantu bangi tugamba nti naye Mukama omuti ogwo yateekawo gwaki. Era ekyo twakyogerako. Omuti yateekawo gwaki ogwatuleetera ebizibu. Omuti ogwo gwali gwa mukisa. Ebintu bingi nnyo Katonda byaleeta ng'omukisa ate mu bujeemu bwaffe ne tubitandika okubeera ekikolimo. Omuti ogwo Katonda yali agutaddewo ng'abantu atuggyeko obuvunaanyizibwa bw'okwonoona. Kubanga ogwo omuti gwali gwa kumanya bulungi na bubi. Era awatali kwawula bulungi na bubi oba awatali knowledge eyo. Waliwo manyi okumanya okutakuyamba. Waliwo okumanya nga kugenda kusuula mu mitawaana. Kati kibeera ng'omwana omuto n'otandika mu exposing nga ku pornography. Omwana oyo oba omukozi obubi bungi. Kumanya is knowledge but it's not helpful. Si kumanya kulungi. Okumanya okugenda omuteeka mu njegere okumusiba obulamu bwe bwonna. Lwaki omu exposing nga kumanya okwo? Tekiri gyali mu myaka gyegyo okubeera exposed ku such information. Kati Katonda yali akumye omwana w'omuntu nga kugundi ku level kwe yali amutadde asobole okudominga okufuga wamu naye ng'afuga ensi eno nga bwe twazze tubyogera naye yali amuprotectize ku certain knowledge kugamba amuggyeko obuvunaanyizibwa obumu nga kibutaasa. Kati obuvunaanyizibwa obwo n'asimba omuti ogwo ng'omuti ogwo gyekiringa ng'ekiddukiro. Nga muntu bw'anaagonda n'agondera ekigambo kya Katonda ekyo kyamuwadde obuvunaanyizibwa bumuvuddeko. Obwo bumuleetera okumuteeka mu matigga g'okwonoona ng'ekibi. Kati omuntu ogwo omuti tegwali gwa kikolimo, omuti gwali gwa mukisa. Kati nga Yesu bwe yajja gye tuli gwe muti kati gwe tulina.
nga buli mtu ye naye nakiriza Bible egamba nti yaje eri ababi ababe ne batamusembeza naye bonna abamusembeza yabawo obuyinza n'amanyufuuka abaana ba Katonda naye eriyo bangi kufa baganya omusembeza katwenza ganti Yesu yazze ng'ekisiraani yajjaga mukisa gye tuli naye obujeemu bwaffe bwe bwawulaba banaalaba omukisa n'abanaalaba ekikolimo ekikivaamu ekyawandiikibwa wano kye njagala okusomera tugende mu Yokaani sura 3 Yokaani sura 3 tusome olunyiriri esuula eno tugimanyi bulungi Yokaani 3:16 egamba Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye ofuna obulamu obutagwamu so Yesu yajja lwakwagala yajja ng'omukisa eri ensi naye ate ku lunya lw'19 agamba bwe bati nti guno gwe musango guno gwe musango kubanga omusana guzze eri ensi abantu ne baagala ekizikiza okukira omusana kubanga ebikolwa byabwe bibi kati olaba ekize ng'omukisa ate bwe kivaamu omusango olw'obujeemu katwenza gama naye kati Katonda lwaki manyi nti no bwe tunaatuuka eri mu ggulu emisango gye bagenda otusalira si lwakuba nti oyonoonye emirundi emeka otemudde abantu bameka okutta abakazi bameka nedda kijja kuba nti ekisa ekyokulokoka kyajja omusana gwajja wagukolera ki kyahanze nayagala mukizikiza genda genda eriokubonaabona okw'emirembe twenza gati kati Yesu yaleeta wakyo tuleetera ebizibu Yesu yajja ng'omukisa gwe naye mu bujeemu bwo n'ogugyamu obuyinike n'ogugyamu obulumi n'ogugyamu ekikolimo kati ab'emikwano Katonda si mubi ffe tweteekako obubi nga yatutesereza bulungi kyemba nkugamba owooluganda kola nga Katonda mu kisa kya Katonda nga bakituwadde okunoonya amaaso ge ekyo kyeba tukola atuzeeyo mu kisa kiri tukungule mu kisa so si kikolimo so ab'emikwano katukomaawo kaakati naye njagala obategeeza conference yatandise dda era gwe abadde tannaba kujja situkiramu mangu conference etandise lwaleero egenda kutambula paka Friday kiro paka Saturday kumakya mujje Katonda agenda tukoleramu ebyekisa mujje tuyimirire nga Katonda bw'ateesa tulabe mukisa tuleme kungula bikolimu mukama atuwa mukisa Eyo yebadde Pursuers Moment ngekutuusiddwako essomero lya Pursuers Junior School erisangibwa Butambala ku kkubo lya Mpigi Gombe essomero lya Dene Boarding ery'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ng'okuwandiisa abayizi abapya kugenda maaso ku ssomero okuva mu baby class okutuuka mu kibiina eky'omusanvu batwalira omwana kati afune ekifo okumanya ebisingawo kuba ku noti 7742498 ne ku noti 7023461644.